kusawa nga sato ezo kumacha amawulire gw'okufa kwa Freda Kase Mubanda gatandise okusaasaana ng'ono afiridde mu ddwaliro lya Gakane Nairobi yali yatwalibwa ng'atawanyizibwa n'okussa oluvannyuma lw'okufuna amawulire gw'okufa kwe tutuuseeko mu makage agasangibwa mu kizungu zooni mu kibuga Masaka ng'eno abantu babadde batandise dda okukuŋŋaana mu ngeri y'okukungubagirako omubaka waabwe. Naleeka Mubanda afiridde Nairobi era mu kiseera kino tulinze kiddako nga bw'otulaba tuli mu kizibu tuli mu kiyongobeero ky'amaanyi kubanga awo naleeka Kase Mubanda yabadde flaga bearer wa Masaka district. Ekyenjawulo ky'abadde nakyo nti ye abadde mubaka akolera abantu afaayo eri abantu nga kizibu kye si kyakunoonya nsimbi. Mubanda abadde alwanirira nnyo ekibiina ate ng'alwanirira nnyo ne bannamasaka bonna okutwalira awamu okulaba nti bagenda maaso. Freda Kase Mubanda yaliko mbaka omukyala wa district ye Masaka nga tennafulibwa kibuga mwaka ogwa 2010-2016 ku kadi y'ekibiina kya NRM kyoka oluvannyuma yawangula omubaka babiri Kabanda mu kulonda okwa 2016 nga wafiridde yabadde akwatidde ekibiina kya NRM Bendera mu kulonda okwa 2021. Abadde atubeererawo mu famire ng'atulabirira mu buli nsonga yonna buli ekiba kiguddewo gwe tutuukira n'atuyamba mu buli nsonga ng'ate ekizibu ky'omutuukirira kikuyamba nga tetaliiko sayidi oba oli wa muvumenti oba oli wa DP oba oli waki nga ye kasa abantu yakukiikirira abalina okukuyamba. Ronald Lukeero omu ku bakozi mu maka g'omugenzi ategeezezza ng'omubaka bwe yali afunye obuzibu mu kussa oluvannyuma lw'okumaliriza akamyufu k'ekibiina n'atwalibwako mu ddwaliro e Kampala nga lwakava mu kamyufu nole bonafuna obulwadde nga bwa mutima ne tuyita mutabani we bazaala omuta David najja n'amukola ki n'amutwala mu ddwaliro naye oluvannyuma yatuga nti atasuuse. Kyoka okusooka baali bafunye amawulire ng'omubaka bw'ateredde wadde ng'oluvannyuma baategeezebwa nga batwaliddwe Nairobi nga amawulire g'okufa kwe ge bazeemu okufuna. Kyennaku ennyo okulya ne bankubidde essimu nti maama wo nga ŋŋenda Kampala nfunayo mbuuza David yagenze Nairobi ambuulire ekyoba maama wo yawonye ŋŋenda kujja maze n'okukwata miliyoni ya ssente tugiwadde abantu badde balanga ebirango bategeeza abato abawagizi baffe ndiyo naye bawaali tugenda kubeera naye naye bankubye essimu nti tugenda Afudde. Peter Sengu kungu nga esente bw'ekibiina kya NRM mu kibuga Masaka ategeezezza nga bwe bafiiriddwa omuntu abadde empagibwa mu kibiina kya NRM era nti essaawa yonna baakunoonya ani ekibiina gwe kinaasimbawo. Abantu be NRM abasinga benoonyeza byabwe banoonya ssente naye Mubanda abaddewo ku mutima gwa NRM gwennyini ng'olabira ddala nti obulumi ayagaliza ekibiina kye kya NRM atayagaliza n'abantu enkulaakulana. Ng'Omuganda bw'agamba nti akendo wekawoomeseza amazzi wekatikira naffe tulaba nga onalebo mu kiseera ate kyafiiriddemu bwetwali tumwetaagira ennyo nnyini ddala. Kaseera kano okusoomoozebwa kwe tulina nti abawagizi be balina okwagala kw'amaanyi gyali era bali mu kwaziirana mu byalo ebyo gye tutagenze naye tusaba busabi Mukama Katonda abagumye. Kyoka abadde wabatandise okusaasaanya amawulire ag'obulimba ng'omubaka bw'afudde obulwadde bwa ssennyiga kolona kyokka bino abamubadde ku lusegere babisambaze. Emabegaka awo mu bbanga lya wiiki nga ssatu yagondamu ne tulowooza nti oba ayinza okuba nga afunye COVID okusinziira ku bintu ku mbeera y'obulamu bwebadde ennaku zino tumutuusizza mu ddwaliro emulago twatuukawo ne mujjako testi za COVID bakola ne bagezaako okukebera ne bazuula nga talina COVID kubanga yasooka n'abeera nga akuba emyasi yasooka n'abeera nga najja olulala najja n'akoleramu kawo n'afunamu ku kifuba naye n'akola testi ez'enjawulo nga si COVID. Nanziri Kase Mubanda yawangula nale John mu kamyufu k'ekibiina ng'okuvuganya ku kifo ky'omubaka omukyala kubaddemu abantu mukaaga wadde nga mu kiseera kino basigadde bataano okuli Arieti Ssebuufu Nakibo wa NUP, Jenny Nanziri wa Democratic Party, Nantumbwe Joan, Nalule Joan ne Divine Namyaluwaniko okuva mu kibiina kya FDC. Abadde mukyala mukozi ate nga mumalirivu mu byakola era nze obumalirivu bwenna mbadde nabuyigira ku ye. Zubairi Lwalira ne Muuluzi Yusuf, BBS Telefaina, Gambuuze.